bakufutiza futiza ddala liri nga nkulaba n'okaaba. Aya nyamyamya lirede olirede ng'okaddamuka kale tugende. Akavudemu nga akasimula bwasimula gabe. Asaba n'abanyalo mu luyimbo lwa Afrika bwe tukakasiza nti omwana byabadde ayimba okuvensia n'embira byangu lwe yatandika abadde mutwe gwe. So sitalinaawo ttiimu emala tuula ku kyalo. Ne batugamba nti kati akakiiko kasazeewo genda na luno ekawo kino na kino ekigambo. Amererawo era ne kugundi ku final wabeerawo akaseera ketubawa nga kakumererawo awo olyokolaba obunkenke bwe butta abantu ate ne musanyu epitirivu. Tukusaba busabisinja omutwalo gumu olaba abantu ogenda mu banka kwewola ng'olina ekigunu kwewola genda kuziika. Nogende wa mukwano gumbuwayi mpolayo emitwalo esatu nja gikuddiza naye twafiriddwa tugenda kuziika wewolera genda mu bintu bya nnaku kuziika muntu naki weewoleeko okusente nga zikuletera ssanyu nze waliwo omuzeeyi gwe banenya wano eno mbuye yali aloni n'agenda mu Amerika bamunenya omusajja yali agenze kudigida yeyaloni n'agenda mu Amerika n'adigida byakufa kuleka. Ebyo byamuliko munkolerera bukadde bwange. Munkolerera bana. Kati muntu ki yali akoleredde obukadde banna? Kani agambye nti onaakaddiwa n'okaddiwa. Tebereza. Manga toliko na garanti nti onaakaddiwa. Nusanga bavubuka munkolerera bukadde bwange. Gwe wali olabyewo katonda gwawo essanyu. Tumenyereyo abakadde mu bataano. Ku kyalo kyawamu abalina essanyu. Okujjako abeewaggula. Olyoka okolerera obukadde. Walonde bano munkolerera baana. Kwaba abaana bokolerera waliwo akolerera kitaawe. Waliwo akolerera kitaawe. Bonna bakolerera nabo baana baabwe na bakazi baabwe. Era twali tulabyeko. Ate na kino mukimanye mwe bantu mmwe nga mwagala okuva ku nsi. Omusajja bw'aba ng'alina abaana munaana yano okiraba ng'omu asomera Gayaza, omulala asomera Tayiba, omulala asomera Kibuli, nga baana balina VD zaabwe. Omuzadde omu ku baana munaana ku nnaku zaabwe eza VD ate omekashuwa nti bonna abaana agenze n'abakyalira. Naye
abana munana nga balina kitabu omwali mukyalo asobola okumalako omwaka nga tafunya mukyalira omwaka ne gugwako kimanyi okirabye kyova olaba nze nabikyusaamu bwe mmanya nti ono ali kibuli oli alikawo empe balina okukyala kati nange nayo olunaku lwe nneekyalira ate nze embeera wa waggulu nnyo essomero gye nneekyaliramu lya waggulu lya bbeeyi neegulya ebokisi y'amata weebuuza n'okwebuuza nga bwe waddamu ebeera sulaazidde nga bwe waddamu tugenda kusulaazidde weebuuza n'okwebuuza bw'oddamu bokisi y'amata oba naye alina okugendako ne ka KFC nze nakibagamba nze buli lwenkwata fiizi nga nsasulira omwana taamu olumala oba obagatta bulungi nti fiizi zaabwe ziweddeyo nga nange nkwata sente zaabwe omuwendo gonna ngwebataddemu nga nange nesasulira fiizi bagenda tuulira tuli mu Abu Dhabi Dubai balowooza mbu tukisobola tutya munywani bw'oba olinako gy'oli ebyo byogamba mbu okolerera bukadde bwo omukadde omukya mufuyo yeyeewaggula yeewaggula ku byakanga obudde bukyasa n'agamba owulidde ono bwabuuza mbu wadde ndi mukulu olwoledde ali mu kwekasuka mu ntaana muba mubeera nga mubadde mu kibuga omuntu owangaalidde mu kibuga owezeza emyaka nkaaga mukwaguzeeka z'ettaka mu kyalo ozeeyo okulabika muno ng'otandika okulima mukadde emyaka nkaaga otandika enkumbi gwe fojja tusanga mu siti mbunazeeyo ku faamu bano baana olibasangako mubazeeyo mu byalo ano neyoki era oyitayo lwe mulina okwabya olumbi ate nno agenda kiro kiro nnyonnyonnyonnyo saa mukaaga zasimbula ekampala esimbula saawa satu afumuka emikine banange temundeka temundeka kamala ofunayo kandiizi wano enkeera bwaba kuyambye immidiate nga bakatekako omusikale batye pa tugende bannangaodo nenkya nina okugera okukola mwemuzanyisa n'emirembe olaba omulembe gwewagula kusala abakyala enviiri nga bafiiriddwa babbaabu abantu kati asookako na musaaluuni maama kansokengende etereeza oluviiri bakaabira mu gaalubindi banne bwe bamugamba tiwaigogenda okwemala egira gundi enviiri ezo enviiri zijja kulabikamumujjawo kati kubeireko bubiri nze jajja wange we yafa wano trust me yo basista be bajja bonna babeera bweru ne bajja naye nga bakusanga ng'otunula nga bweoyagala gamba no madamu tosobola kufaanana bwotyo wadde twafiiri nga bakaabira na mugaalubindi kakati waliwo sister wafe alina PhD nga tetunafuna omuntu nga tebanamuleeta eyafudde yatugamba bannange njagala mukaabe nga abalina doctorate mu maka muno muleme kunswa ebyowowoola muwowoolewookaaba please nina obutambaala onyigako obunyizi mulete gaalubindi waliwo aŋŋambye mbuyenze nga oba waliwo yagaye munze nga nafudde oba yetafa mbwateekako gaalubindi akaabira mu gaalubindi mu mukkiriza mpaawo kirikyukako tiwaliwo maziga gaali gakomezaawo muntu mukitegeera kakati mukimanye essanyu lyosanyukiddemu nga katonda akyakutaddemu fuse lyessanyu lyobala ate waleke egezesa katonda bwabanga akuyambye n'akulaga essanyu we liri n'otalikozesa ajjadde kujjirako ddala obeere munakuwavu buli kaseera tonzibukula aleeta tonzibukula atwa African song naye nga tewera tugamba nti osobola otufuna ku YouTube genda wali ku YouTube channel genda wali ku YouTube tekamu ekigambo nti Radio Simbas n'ebira byange season ey'omukaaga oba season 6 genda wali awali epesa lya subscribe ng'omaze okufuna ka video konna konna akali awaka n'ebira byange awali epesa lya subscribe onyigewo libeera mu redi kati bw'omala osubscribinga nga lifuuka black tonzibukula tuje tugende. Chanyega, Boza Chanyega, Chanyega, Boza Chanyega, Chanyega, Boza Chanyega.
wano wavu majo sanyego na siriko katia tuja wekoza nganyeze lelo nganyeze ngambienta kukambie zeta chanyega boza yeti chanyega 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 kanzi jayo kajini gate kone patura nko yorugo no sebo seko fuma wakukuwa nelo nange kakubo nele se chanyega mboza chanyega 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 mboza chanyega nga mieta lelo zeta lava yololi wewaswasa nonangilo wuchafu mbatu wefulo wakavye misa nagona esa weno nangene sasuzo chanyega mboza ye chanyega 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 mosikuito chanyega chanyega